aalamalkumwaramal wabarakatuh allah subhanahu wataala tumwebaza abukeseza netubeera nga alhamdulilah tuzemu nate okuwuliziganya ku mukutu gwaffe guno gwa lmk trk fr bannange mwasuze mutya mwebale kubeera bagumikiriza awamu nokubeera nti ibadati zonna ezetagisa okukola tufuba bakuutira okuba nga tutya allah subhaanahu wataala okumweraliikirira okumwegendereza awamu n'okumwagala mbasaba tunyikire nnyo okulaba nga tukuuma kye bayita amazima obwesigwa obuntu n'obugumiikiriza bireme tutolokako allah subhanau wataala bw'aba nga abukeesezza talina lwabukesa okugjako nga atutadde mumiteeka ena omuteeka ogusooka wegwokubeera nti waliwo abalamu nga balamu bulungi aye newabaawo omuteeka ogwokubiri nga bobbo bafu aye newabaawo abalwadde ate waliyo nomuteeka omulala ogwabo abazaliddwa kati emiteeka egyena giberawo kati allah bugenda okucya ngaegyo emiteeka ena gitaddewo ate era bugenda okuwungeera ngaera emiteeko enawe egiri egyo tumusaba ow'ekitiibwa allah atteera omukisa mu buli muteeko ekyo nga nkimaze mbayozaayoza okulaba nti ekisiibo tukitutte kaakatitukitusiza mu lunaku olwamakma3 mulimu abasobodde okusiiba nga kati ye agamba nti mmazeeko luno lwe lusembayo oyo alhamdulilahi yeesiimye ennyo naye weebaze allah subhanau wataala akutuusiza ku kkula ne mubaamu bannaffe aba alwaddemu ate ngaobusiraamu bwolwala bwakuta oberenga olya onoosiiba kyetuyita okuliwa ng'omwezi guno guweddeko abonabo tusaba allah subhanau wataala abawe museera mu kino kye basiibye ate n'okuliwa kwabwe eri mu maaso abawe amaanyi babeere nga bajja kuliwa ennaku ezo nembamubannaffe abaatandikanga baga nti aa zikangira nsiiba oyo nobambi nga wa lubuto naye amanyi nga allah yagamuwa neyekakaba naasiiba naye agenda oggira ati ngaate munanga alina kukolayo ibaada endala kwekusosotola oyo ateekwa okuyingira munsi namusosotola nakomaawo n'beera nga kakati ate biri bikomyawo tusaba allah subhanau wataala mwekyo kyeyasobodde okusiiba mukazi wattu allah amuweemu obulungi ne tubaawo ne bannaffe ngaolugendo balukomeza makati emisinde gye badduseko enak ba12 in isigadde18 nga tebalabiseeko balagawa nga allah subanau wataala yasalawo bagende bamuisinkane tumusaba ow'ekitiibwa allah olwokufa kwabwe kuno ngate balina eniya eyokuba nti bamalako ekisiib abaweemu obulungi kuba beeniyabagireeta ye naaberanga yeyabakomyawo newabaawo bannaffe ababaddewo naye nga bo batunudde ne balaba nga tebasobola kusiiba nga tebalina kyakulya baabo bayoleseza obunafu naye allah subhanahu wataala bannanga mwetondere musonyiy owanamaddala ate era musasizi owanamaddala nemubaamu bannaffe ba basangiddwa nga eee amagulu bagawanise abalala nga tebategeera abo ba tusaba allah subhanahu wataala abasuse kubanga babadde tebalina kyakkola okonkonanja gadde nkulage okugera kwa allah subhanahu wataala mulimu abakadde nga yali awo yakaddiwa nga namala agezaako okusiiba akankana bukankanya ate ayinza okufa oyo naabera nga babadde bamufukirira byakulya ayayina kulya thrautu tusaba allah subhana wataala ery emabe gebisiibo byabwe byasiiba nga bwekiri nti baali basiibi bwabanga yabatadde mumbera eno abasasule ebisiibo bino byebatasibye nga balwadde kubanga yabatadde mubulwadde obwo kubanga nabi waffe muhamadn w yanyonyola naganti omuntu singa obeera nga waseetingawo pesiyo ng'olina engeri gyobadde otambuzaamu ibaada n'ogiremerako allah bwakulwaza buli kiseera kya ibaada ekyo bwekituuka agamba nti mutiikinge oyo akoze abakuba mulamu yandibadde asiiba okusinzira ku kyemabe gakyabaddeko naye nga bwe ndi nti nze mutadde mu mbeera efaanana bwetyo nze nzikiriza era ddala yandisiibye nolwekyaboluganda tugenda okufuluma mu ramadan tuyingire umwezi ogwa shawal era yidi al fitiri oba yiidi eyokusibulukuka abange ekiseera kyayo kyengedde naye tusaba allahgitutusemu kube eberawo buli mwaka ebeerawo nga lumu nakuza omwezi lumu omwezi ogwa shawal shawal gwe mwezi ogwekumi ogudda ku mwezi ogwa ramaan ramaani w9na shawal gwegwkmi ebotegenda kukyuka luberr einakubaawo enkuza omwezi lum omwezi ogwashawal buli mwaka kakati mbagaliza bannanga eidi ennungi ate nembayozayoza okubeera nti twakakanyalidde ku ibaada netugikola wadde nga wabaddewo obukalu bo ate twebaza allah eyagonzezza buli nsonga gwasiibye olunaku olwaleero naye nga ate mukusiibako oyinza okuba osiibye obuusabuusa okoze kibi nnyo kubanga olunaku lwonna lwosiiba nga obuusabuusa alla subana wataala talukkiriza kyegamba kyekiriwa kwekubeera nti bwebagambye nti t omwezi tegubonese gwe notekawo ebibyo nti tebagulabye bulabi kuteka okuba nga gyekuli enkuba eyakedde okutonya noyogera ebigambo bingi nnyo era nolagana okulaga nti gwandibadde gukomawo kale nze kansiibe naye nkimanyi gubadde gukoma wali nosiiba nga olimu okubuusabuusa mukwano kyusaamu tokole ekyo kubanga mukama waffe allah yagamba nti waltukumilu la idda bwemulaba nga omwezi tegubonese mujjuze ennaku bwemumala okujjuza ennaku ziwere asatu wakabirullaha almadakum ate mulete etakbir nga mulaga nti mufunyemu nnyo mukulungamizibwa okukoleddwa allah subhanahu wataala walaalakum tashkurun era bwemunabanga mukikozi ekyo nemukitegeera mujja kulaba nga musobola nokwebaza naa nti alhamdulilahi rablalamin allah yebale kutuyisa mukisiibo mujja bikola naye bwemunaba nga okujjuza ennaku naku kubadde kwa tabbu oyinza obutebaza ngolabanga gwe banyigiriza tubeere nendowooza enungi ku allah subhanahu wataala kuba okunyonyola kwe kwonna yekuteekawo bulungi qur'ani la raiba fiihi teriimu kubuusabuusa ate hudan lil muttakina ate nga kyakulungamya ery abo abatya allah subhanahu wataala aboluganda tuli ku musomo gwaffe ogwabannabbi be tukakasa obulungi nti bali 25 abo abaatunyumiziba wano mu qurani kaaka tetutambudde nga tuli ku nnabbi wa 17 oyonna ayitibwa dawod oba king david aleihi ssalaamu okuva eri yonna ku kitundu ekisooka okutuukira ddala ku ky'omunana badde nzija mu mwanjuluza mpolampola kuba okujja kwe nakwo kwali kwampolampola enkulagobuzira bwe gye bwava ne tutuuka ku kubeera nti kati ye yonnyini tumwogerako ng'ali mu bwannabbi bwene obwakabaka kuba allah yamuwa byombi n'amuwa obwakabaka okusooka nga wamyaka kkmin'esat ate bwe yaweza emyaka 40 n'amugonomolako obwannabbi n'abeera nga byombi abifunye kyatabula nnyo abaaliwo okulaba nti kakati ate allah addidde abigase yenabbi ateye kabaka ngasoruliyabyawulanga nga kabaka abera mulala nga nenabbi abera mulala nakuluno adide byombi nabimuwa alika fadilllah ecyo no nkizo ya allah yutihi manyasha'u ajiwagwabayagadde waallahu ulfadli alaim allah yenanyini birungi ebyo ebiyitirira kumuntu nondapadd dudauwbanga yamuwa twakirabye nga allah bwamala okumuwa obwakabaka nobwanabbi ate yaddira namuwa nnyo omutima nga musajja mukozi nnyo owa ibadaati ebyo allah byatulagira okukola yali musajja nga asaala nnyo musajja nga asiiba omuntu okubeera nga ebitiibwa ebyobiyina naye ate noga nti aa nyina okusiiba ate nyina nokusaala nga neebitibwa byobiyina kyovaolaba aboluganda bali kumukutu gunomkt allah yagaba ebitiibwa era abamu mubiyina naye ekitiibwa ekyo allah kyakuwadde tekikubuzabuzanga nogamba nti nze kakati kalenze neyira nti amazzi ngende nsale tokikola mukwano bwekubakusiiba lekakutandika kwebuzabuza omuntu allah gwawadde ebyengera ate ateekwa okubeera nga abyebaza yebaza atya ngaanyikira okulaba nti akola nnyo ebyo allah byatulagira okukola kakati ye dawud alaihi ssalaamu allah yamukolera byeyamukolera naye naabeera mugonvu dawuda ekyokulya kye yakigjanga mumikono gye nga akozesa emikono gye gino naalyoka afuna ekyokulya dawuda twakirabye nga yatuuka okubeera nti allah yamugondeza ekyuma nga ebyuma bino byolaba meto nga dawuda bw'akikwatako bwati oba kyenkana kitya ngaakiwetabuwesinangalo kyekiri allah kyeyatugambye mukuraana yekitiibwa nti waalanna lahu alhadida twamugondeza ekyuma yatuuka n'okubeera ngaakola amagandulagano ag'olutalo

gerageranya naawe tokola magundi agamakowetokola manene nyo daud nawuliriza ekigambo kyamukamawe era yagakendeza olunaku yakolanga ekyambalo kimu nakitunda dirihamu kakaga nga bwebatutegeza nti dauda alaisalam mwana wat kana yamau kua yaumin dira buli lunaku yakolanga egandula limu yabiuha bisittat alaafi dirham nga alitunda dirhamu kakaaga nagagga wala kyoka wulira nga kabaka ateeranga nabbi naye nga yenyigira nyo mukukola emirimu abantu abamu bwamala okufuna ebitibwa ebyokukola nga abivaako nga atandika kulinda te bamuwebuwi ate yandibadde ekyokulabirako eri banne naye dawud yakolanga ekyambalo kimu buli lunaku nakitunda dirhamu kakaaga ekyambalo ekyo kyayambalwanga mu lutalo nga kibayamba okubeera nti tebatukibwako busaale kubanga bwebakasukanga akasaale kino ekyambaaolkti kyodaudi brakaaambakoklazeokkuwa oba okkugondeza ekyuma osobole okubeera nga weebaza naye gwe dawuda bw'onooba nga weebazizza ate nabali bookolera ebyuma nabo kibakwatako bokolera ebyambalo nabo kibakwatako okubeera ngate nabo beebaza bannange mukimanye nti allah bw'aba atuwaddeyo omuntu n'atugasa ng'alina by'atukolera ate naffe eno tulina okwebaza okulaba nti alla yatuteerawo omuntu atukolera ebintu ebyo wadde nga tugula bigule naffe tuba tukakatwako okwebaza dawudi alihi ssalamu yali atendereza nnyo allah subhanahu wa taala yakwatanga ekitabo ekiyitibwa zabur allah kyeyamussaako nga dawudi bw'aba akisoma ng'atendereza n'ebinyonyi biyimirira ensozi nezitendereza naye n'ebinyonyi ebyo era allah yabyogerako n'agamba nti ya jibaal nga allah yalagira nti ya jibaal abangeemw ensozi mmwe awibi maahu mutendereze naye naga nti wataire nammwe ebinyonyi nammwe mutendereze nedawuda era olwatandika ngu okutendereza bepa nga ebinyonyi byewanika mubbanga nga bibeeraawo nga bitandika okuwuliriza eddoboozi eryali ngaeryenyanyagize allah yawa dawuda eddoboozi nga bwatandika okutendereza ebinyonyi bisembera abantu nebasembera ebisolo nebisembera emigga negiyimirira ensozi nezitendereza naye noolaba ebyo byonna allah abiwa muntu mubantmuddu mubaddu be dawudi alaihi ssalaamu bweyakeeranga ku macya ngaddira ensolo ye gyatambulirako katugiyita enfalaasi kubanga enfalaasi ezo bazikuba eddagala ne bagirongoosa ku ddiba yaayo naye allah yali yawadawuda supiidi mu kutendereza yatenderezanga mwana wattu naamaliriza nga nooli omukubi wensolo yoeddagala nga tanabakumaliriza allah yali yamuwa supiidi kati dawudi ono gwe twogerako nabbi muhammadin saal wasalama yamwogerako naye ngaatulaga nga bwogenda okuwuliriza nabbi agamba al wasalama n'agamba nti ahabu salaati ilallah eswale esinga okwagalwa mu maaso ga allah naye nga swala ya sunna so si ziri ezetteeka yagamba nti salaatu dawuda yeswala eyasaalibwanga nabbi dawuda esswala eyo nabbi dawuda gyeyasaalanga muza sunna yesinga okwagalwa naye nabbi yanyonyola butya bwe yakolanga era nabbi yayongerako n'gamba sall lah alhi wasallama nti wa ahabu ssiyami ilallah ate nokusiiba okusinga okwagalwa allah kwasinga okwagala nga kwa sunna suyamu dawudi kwe kusiiba okwa nabbi wa allah ayitibwa dawudi yasiibanga atya oba dawudi ayakolanga atya nabbi anyonyola n'gamba tikana yanamu nisife layili yebakanga ekitundu kyekiro zesaawa uka nga azebase wayaquumu huluthahu ate kimu kyakusatu ekyekiro zesaawa nnya ate ezo zo ngaabeera mu kutendereza allah asaala ate wayanaamu sudusahu ate era neyeebakayo ekitundu ekirala ekyenkanankana kkimu kyamukaga ekyekiro zesaawa biri kati gweddira esaawa kumi abbiri esaawa ezekira kumi nebiri ogende nga ozabulamu ebitundu ebyo ekitundu sawaaznsaawa ea nabera nga zo ali mukutendereza ate neyoebaka yekitundu ekirala kya saawa biri bwogatta omukaga nea nebiri ofuna kumi nabiri esaawa ekiro kyona nay alaanabi muhamad w yayongerako ngamba nti wakana yasuumu yawuma ate bwe byatuukanga ku kusiiba ng'asiiba olunaku we yafuter oyawuma ng'ate oluddako olunaku alya ekitegeeza nti mu mwaka gwonna yasiibanga ekitundu ky'omwaka gyemyezi ukaaga nga dawudi asiiba ali emyezi mukaaga n'asiiba emyezi ukaaa olaby otyaggwampuliriza ku lmktr fram bw'oteekawo ku mbeera eyo kiri kitya oyinza kunyumira namla mazi naye yamaliriza ng'agamba nti wala yafirru idha laaki ate ye teyaddukanga mulabe nti dawudi agenda kudduka omulabe kyova olaba yatawaanya nnyo sawulo twaluut yamutawaanya dawudi nga tadduka ekitegeeza yali musajja mu malirivu ate nga muzira jjukira ye yatta n'omusajja ayitibwa goliyasi oba jaluutu oba jiriyatu nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadife bakum cewa waw, wa wajti wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aisha mawarawa bu bakari radu yallahu aisha gamba ti sami'a sallallahu alaihi wasallama sauta abi musa al ashariyi. walwum sayyam kuro kuma nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallama ga anhu. naye lumu nnabbi yawulira eddoboozi ly'omwami oyo ng'asoma qur'aani kuba wanaagamba nti wahuwa yakra'u nabbi yawuliriza nga abu muusa asoma qur'aani faqaala nabbi kye yava agamba lakad uutiya abumuusa min mazamiri li dawod nti kyaggwadda allah yawa abumuusa oyo eddoboozi nga lyefaanaanyirizaako neddoboozi eriebivuga ebyalingawo mu kiseera kya nabbi dawuda kubanga balina nga ebivuga nabbi dawuda alayhi ssalaamu mwana wattu bweyali nga atendereza ng'ali mu kusoma ekitabo ekiyitibwa zaburi kuba ekitabo zabbuli kirimu kutendereza kwerere era kyovaolaba ne bannaffe bali webagenda mu zabuli kubakuyimbayimbamu bwe kutyo mulimu kutendereza kwereere kati dawudi mu kutendereza okwo mwana wat yakyusangayatenderezanga mu tms7 mu maloboozi70 naye ffe olwaleero wano teri ayinza kukola maloboozi gawera 100 amaloboozi agaffe gayinza oggaa40 gwe katunuulira bano abakubi b'mataali kuba twagakubako abamukumwe abampuliriza wano ku lmk trk fram mwakuba ku mataali naye amataali twayinanga malawasi netubeera ne muchapu netubeera ne mudundu netubeera ne mutabula kiwedde malobooza ana gokka naye dawud alaihi ssalaamu awo aba cyayinayo naamkaga amaloboozi amalala ogatte kuganana getuyina bino byonna byetwagiranga nti doremifa solatido dotilasofamiredo ebyo byonna byonna ne bwoobireeta era tosobola kutuuka ku nabbi dawuda alayhi salaamu abantu mubalabye wano abayimbi bonna bazze ne bayimba naye teri ayinza kukyusa amaloboozi neyenkana nabbi dawuda mu ntendereza gye ate nga yalinga mu kutendereza n'akyusa n'ava mulino nyingira mulino nyingira mu lino era nabi salallahalihi wasalama yagamba nti allah subhanahu wataala yayma bidawuda edoboozi eddungi lyatawa muntu mulala yenna batugamba kulunaku lwenkomerero nga okubalibwakuwedde era nga nabagenzi mu jjana bagiyingidde allahu subhanahu wataala ku lunaku olwokusatu ku lunaku namba ssatu mu jjana agenda kuleta luli olunakunamba nnya mujjana allah agenda kuleta nabi dawud aalam abagamb atugambe tusaba allah ejana gituwe atugambe fe abalibera mujana tiabange nt oyo abayimbiremu kebava batugamba werekereze bino byemusik byawano byerekereze ogenda owulire kumalobooza ensanvu ate obaoliawo allah ali bamwongedde nako kakati aloke akuimbir abantu baga enyanyagize abali bajuwuliddeko naye kati dawudi awo wonna nga ayitawo naye dawudi alla gweagenda okuleeta abere nga atufulumiza kumaloboozi naye buli aliberamu agenda agamba nti o ndyokanga nenerekereza dawud alaihi salam nga bwetukirabye nti yali musajja nga asalayo ayimiriranyo ekiro era omusajja oyo yomu dawudi alaihi salamu nabi muhammadin salla allahu alaih wasalama yamwogerako n'gamba nti omusajja oyo dawuda anabbi yagamba nti anna atyaba ma akala arajulu nti ekirungi omuntu kyeyandibadda alya min kasabihi yandibadde akijjanga muntu yo ze mumirimu gyegyakola wa ana nabiy llahi dawodi nti mazima ddala nabbi wa allah dawuda yali kyakulabirako nnyo lwaki kaana yaakulu min kasabi yadihi ye okulyakwe kwonna yalyanga naye nga kyalya akikozesa mikono gye nafuba nnyo naakola asobole okubeera nga alya allah subhanahu wata'ala yawa dawuda okulamula okwekiko ekyawaggulu mubukulembeze bwe nga dawuda abantu bebaa abakayanyi nebajja waali nga muli babiri mumaze okukayagana nga akugambirawo nti gwe musobya onoyemutuufu abantu nebewuunya dawuda naye dawuda ekiseera kyatuuka allah ate namuwaayo nnamula endala eri nagimugyako eyokubeera nti bwemujya babiri abasongamu

allah subhaanahu wataaala naamuwa enamula endala yeeriwo eyo abantu bwe baasowagananga nga nabbi dawudi abakwata ng'abatwala mu kyererezi oba mu kiwonvu nga bayimirira bwebati nga buli omwatunulira munne kaakati bwe baatunuuligananga bweba ti nga olujegere luva mu ggulu nga lujja wakati waabw awo nga lubeera awo kati dawudi yagambanga abange ntimwakayaganye ntimwagala okumanya omutuufu ate aboababir kubak omutufu naye dawudi yabagambanankakasantutufu olinwonika omukono ntine mutufufuln mutufu kati webatukanga awo nga buli omwagambaye mutuufu nga dawudi bagambantnule oluegero olwgambaomuontikwata oluegero olw naye eyaberanga omutufu nga alukwata bwati awoweluli naye omucamu ngatasobola klukwata nalwwnraai omusajja omaamba nanabidaudi amaze okulagiranlukwata era nalukwata nanti gwe mutufu oli taawana emukamu musajja nalemerakonanti neda lunolundiwanonne nsobola odukwata olujegere ne lukomawo yagenda okugalula ati omukono okukwata ngaolujegere lwambuka namugamba ggwe mu kyamu abantu allah n'abateeka ku nnamula efaanana bwetyo okutuusa ate ekiseera bwe kyatuuka ate mwana wattu allah ekyo nakyo n'akimugjako n'muteeka kunnamula ate yali endala dawudi alaihi ssalaam mu bukulembeze bwe lum aba atudde mu kikomera kye oba mukigo oba bazimbanga nnyo ebigo naye agenda okulaba nga waliwo bamalayika ababuusa olugo olugo bwebalubuuka abantu si bamalayika eyo yali tategere naye baali bamalayika naye babiri nga babuuka olug dawudi nanyiiga nnyo bantu kyabo abayinza okulinya olubiri lwakabaka ne balulinya nebagwamunda era bwebatuuka bwebati keyasooka obabuuza abagamba nti muisewa temumanyi mateka gakukyala omuntu atekwa kulinyakikomera oyita kumulango nkonona nogera niegni nbakugulira naye lwaki mwe mgde mnaaba otuonie tukusaba otusonyire dala kakati omu kyavayanjulira daud nti nebolaba tumenya amateka twagadde tua otulamule omusajja omu kyavayogera nagamba kimunange nno ono muganda wange ono ayina endiga kyendamumwenda naye endiga ekyendamu omwenda zayina ate nze nyina endiga egi emu yokka naye omukulu oyo gwolaba ayogera ebigambo bingi anyinyonyola agamba nti naye yomungimuwe nze nsigalirewo wamma gwolaba otya ono muganda wange ddala kyakola kituufu ngaayinakyenda mwenda kyoka mperereza nnemwagintwaleko dud nabatunulira bwati okutusa bamb lweyalamula gamba nti yoakulyaza amanyize okukusaba endigayo ate naye agikwata agigatte muziri ezize dawudi kyakyagamu ekigambo ngamba nti bangi nnyo mubatta abegatta mu bizinesi bamaliriza ng'abamu balyaza amaanyizza bannaabwe wabula abatono ennyo be basobola okubeera nga bayinza obutalyazaamaanya